omulalo tebamuzalawa bo wachiraba sakuzalawa bo wachiraba bo jonsonywa sikuzalawa tabani wo mulala yogede no the personal issues Kaye sikuzalawa era bo wachiraba bo jonsonywa sikikole echo echo I take your apology. But nze sija chinaga peace. Peace mtuzo na mga kwenja kukubogene ni musike zozoriko. Oyo peace, na family wajeno kayanja. Mbumufuma, ni mga gena ne wajeno yena ina goya gala. Eno art industry, wato jitegera, geno charide nsikozo. Pane ya batu lava, kumukutu kwe ganda BYOGERE, abatu lava kubokati TV. Anybody tell story continue. Na ye ngenzo kulia ata mfuga anziza mchintu wallahi chilala atia nze ndi mukulwana ne Jeff omanyinze mu bantu bonna abali ku police board bichibye bakola I respect Jeff Jeff rati mu respectinga nze njogera na ye ne sirikane muuliriza ayogera ati mu mind ye ngatali mu camera ne mu camera ayogera ati ayogera chintu no chiwulira naga munange kino tuli bwe ngola balwana tuterere ne ye kyatamanyi nti aline ensolo zaali nazo kati nze nzize mugundi nwane chintu chimungamba region zino banaye bajitu balonde already nze nyina obuwagizi bwange obuli eri gundi azebu ati wisdom azem wisdom angamba bitemu kakati jefu chakola chibi fetuli bwene ngao tyo wisdom wange muga katonda agenza okuwunzika atampunzika agamba nti kakati nzikiriziganya ne jefu abe Kampala bokka balonde simatulete transport Muga katonda nga ndaba kyanteeka musikitegeera. Era katono nnyo. Wamma mukulu Jeff kugira bw'oti babenga bampuliriza. Waliwo ebigambo ebimu wamma. Tuba tujja kulaba kasituke nga tosobola kungamba Jeff buli kyaleeta kibi. Otegedde? Naye era. Kati for example, nze nali ejjama nengezaako okuyingiza oba twasooka Netherlands kuyingiza code. Nga biganye. Nenda obululu bwa Cindy bwe bweyongera. Naye ali muli jjama. Bulinnya. Ese sobola nze omu kubatandika. Kaye mwali. Nze ne radio. Otegedde? Emoze radio, crafters. Otegedde? Chameleon nakula guni nakula administrator WhatsApp group. Kakati eyo story endala. Nekwe gamba. Ye yasooka self Uganda music. Chameleon ya creating a WhatsApp group. Gumanyi nje tubudde n'ebintu. Naye kati ejja kuba story kuona problem yange when I get what Jeff, naked in stake, the suggest chonga chukuba, you come to a gamba so long. Jeff has all cogger, I Kaye, I didn't know on you. As quite a yoga, I yes, all cogger, Lamu Tufu, no Rabanga, Kozeka, Manawa Kuzarai. Katulimu showbiz business, muna kwa present msebe. Yari ya yogela wa nyocha iwe wa kwa chituli yao na haba imbi. Nemunga mzee sokoli ndeko. Haba imbi, njagala chinonchokela waluwa wa ikibenda njuri ya nepeno nchivuka. Benzuki la kubwa ni radio uwezo. Nemunga mzee, haba imbi, mbaibuli jotu somera. Baba ita, they own highlands. Bakabaka mwailandi wabu butono. Nangamba what? Nemuga Bible Johnson yere somera wanyiri ya tunyomiza ruweru. Nemugamba sewo tutu dewa nukua nywa chai. Neyeka tifaba imbi o ino kunywa chai. Fetu ino soko funa chai. Because ne Bible yeba imbi yeba ita. Bakabaka mubu highlands obutono. Ngachengeza kwa kuogera weyambuza. Nemugamba chitegeza west. Aba imbi this is a showbiz business. Any action joku langa iraba angaye tabalaba wow. Banyiga world over. No weyogera nejezi. Wano waraba kanya west weyaja. Na kuata gambut gundi, canvas, sneakers, na zwa M7, yena yamba David jacket. Because that is our world. Now, back to the issue of Mr. Jeff. Mr. Jeff, chasoka nagena muofisi ye, na mpaka nyokulonda kwa online. Lwansonga, Jeff chata manyi, kuwanga Jeff ono, abaliko kumukulembeze wa wuma, bebaba deba tambla, si Jeff. Bwana akola register na agena register inga abantu bitano bakala moja bayimbi, osobola butakitegeera. Kuwanga Jeff taina funding. Egenda mu kalamoja. Finding out, tiba nabali mba yimbi, tazijirina. Na mugamba Jeff,
kola akalulunga ka box kubanga twaitwa akamala akabalo kulenga genocide twa de million 8 na aga sina sent mugende microfinance center nesoka tusimba omukaka enda atezaja naenda tukakola region makeup kati jefu echo mukiso mulungi sija kulwaye kwa tatina budde na neba nechija neba dira akalulunga ka kuronde salupapula lwaki mukuru bita moyo angama anti mpakide jefu banange uliriza omukuru agambe owagira jefu dina kati kichino mayi lwaki mwagira owagide jefu webaba lwaki omuwagira webaba federation ya banga ma ati katono nyoka malenga kasoya malenga lwaki mwagira jefu nina ko bita mulinda ko jefu agambe abayimbi tebali bagala kulonda nagamba funding jetulina tusobola kudira abayimbi nga bakugande ku National Theatre ye home yabo kikino kyemuwagira lwaki muwagira one akunyonyode taina busobozi bwa sente ekikimu linako ekyokubiri buli muyimbi yenna kakalaamu okimanyi omuyimbi asobola okuva eggulu ngaze kuyimba ku kigunda kyawano bwerere kikyekyo omuyimbi yenna ayagala okulonda omukulembeze we asobola okwefiriza linako awo sikusobola kukiriziganya na Kaye Kaye tasobola kumalayo teri muyimbi Kaye teri muyimbi jefa seke jefa olonde wasanze nediro Rode wa Jeff mbuzo otia Keri muhimbi agenda kuva guni mwesti na ileri Omuhimbi avelie kapicholwa Omuhimbi aveka sese Ajaga menti agenda kuja kulonda Olwe songa ekonomi we imiride ojiraba Omutuwa inesimu ya mituwa lena Uli omutuwa inesimu ya mituwa lena Omutuwa bane simu ya mituwa lena Okuveka seso kutuka wanono kudayo Mubalide mituwa la makumi ya meka Kubanga chino tuina basobo la smartphone naba ino busimu bwa mapesa Kaye yabadde bulungi era nage Kaye katonda we bale muleta Kaye nagamba bwati mbukakati tudirefe abantu kati nga bolaba electoral commission ya uma tudireba agent sabo aba uma tubatwala eri abagenda okutulondesa Fenga bebagenda okulonda. Fe tusasuleba agency bafa abali eri buli region tubateke kati nze okutransporting abantu abanjo bajje eri obaleta wano. Kiba expensive okusinga nze okukwata abantu abali eri ne bagenda ne bankolera akalulu wano we tuli ku center ne tulondera wano ne kigwa. Awo ne tuba bumu ne Kaye. Kati bwe tumaliriza bwe tuti. Kaye muga katonda ndabye ngachuka. Kwewe bogende. Jefu bwagambye nti aa kaluruka boxi Kaye nawuliriza naga yes kitufu nkimanyi naga nti aa kakati tugenda kulondera e Kampala ku sente emu Kaye agambye oto jefu nkuwagira kati nze nange ne omanyi omuntu yenna bw'ojja mu politics oba ne tajeti yo gy'omanyi noga nti mbutuufu nze wano wano wensibidde era akalulu akampanguza kagenda kuva wano akalulu akange nze ono bita mutegeja alabe kainaba kongo wama hindu hachi kati kankubuli jefu kati jefu wama kankubuli kambuza jefu Kaye wama hindi lako buli yesi mbiwa musaba se kaina basa sula ya kusende mtoto basa sula andi nako na yezo sente lina ko ah basa sula kankubuli mwasa sula na wajiba mitu wala atano chiboke lina ko ah ah kambabudi ya dala lina ko lina kakenda Kaye kakenda katinsirise Kaye kayogere ya dala biri mwebiti Singo ngamba nti Jeff yasaba buli yesi ndio milioni ya 3. Awonzikiriza ti Jeff aina obusobozi. Obutegeka akalukawa. Akeri. Bannange no wabone yasasula mitwala 5. 5 jikole chi ku economy ya Uganda. Baddemu bampite bambuze oyonge ko oyongera ko meka. Ninako Che chino bita mchayogedde chitu. Nani ndoza bagenda kuteka region nya. Naye abanateka mukaga olabaya kandukana. Okimanyi Jeff walu wonoteke kegulu walu abelira abajjo gamba right matete wa bajja gamba katona gamba kasese eastern church tufu eno eastern kasese leo kimanyi eastern western nabayo omanyi sino western region je tubalambalala okimanyi era ja complaining singo noteka sente balala abayo hoima abo bali mu sente hoima right to toilet day kati echa sente kitufu lina ko maleyo Kaye cha center chitufu. Linako. Cha center chitufu. Ono msaje na watege ka region mukaga.
Netugama nti mumbalala watado kulonda walai jefo no tugenda mulu myomutima rwale pressure why abe hoima bagenda complaininga abe kasasa jaga bakolechi kaye katina ko mbadde kusabo kyogere ngabo wachogedde ayogedde bwe nasabye bwe nagambye jef tute yali ngambye region siri mukaga yogera che wayogedde kaye region mukaga tuwe register za region yeza abayimbi beyo soka tuziisemu echo kubiri ozitege kayo echo kusato kendeza ku expenditure bila abana abesibye wa bitam obagambe zizi no region mukaga bano omugugu kube gube ku bano kulonda ba agent actually is clusters ziri 10 na mukaga weka 10 na mukaga ori kare uri musaje chagambi ziri 10 na mukaga kitegeza odiro omugugu police station zina ku tulifuna abantu bafe 10 na mukaga aliba agent awotambula mugi kaye tambula 10 na mukaga tugambe jeff ojewa returning officer bo 10 na mukaga obato la region yeye not katambula kati jeff omugugu kwa ina guli bwebuti kaye wisdom mutwala mu custom katugenga obaka sese wa whatever nja mugamba ngenda kumana ina ku 2 oba 3 orugenda rwengenda sirubala ne ntuka ku lokulana ne rwenzira nsirankere nakusata padiemu anga buli runaku katugambe sitone nyo njagale mutwala 3 mutwalo 9 ono kumpuna wensura njagala bine bintu okulia okulia na bitin njagala tuba serious kati omusajja ajyo chenyene nyene chena bala watu 10 na mukaga Echo chenye ni mchana bala. Tugambe muri 1 million 3 ekitono. Zesente mmeka. Kaye. Onzijikiri. Information te information te badigana ngenda kera bila. Ngenda kera bila. Ngenda kera bila. Nkwa information. Mti kaye. Echo chobaze bwotyo. Kati kibalire era no muyimbi agenda okuveri okujja kulonda wano ye budget jobo mubalira obo kitegede ye budget jobo mubalira kati kuwano jefu wasen so 10 muka agenda kuogera to fayari wano 10 na mukaga million 33 ze million ngana mumeka ana mutano teka ka aba security ba wano bo manyi tebagira bwerere bajja kugamba tuli ne kuleta ne aberi abeyo kati okukakano no gaye target tono nyo million 10 aten security wana ku set kubanga wo kanobululu bayi nokubera ngaba bukuma 10 million 10 kubanga jukiro ino sasura ne chipo balondera kati ayetaga million yabi 2 singa tugamba faberu abesimbyeo tugenze wa genocide mugambe wa musajjo million neka 2 nazimua natabita ko gamba kale neto soka kugamba je kati ruwache tugenda yone tumugamba nazimua soko lindeko tumale linako bwe muba ono yadusa muri mugu mwemba musobola okuleta financial help Nemuga tongere weeks 2 tumfune million 2 ya kitongo ajja kolachi otherwise wachibate chiriwo wachi mpagire echo chena soso wagira kati wachi mpagire cha national theater kanzije bita wano tuogere pola pola omuntu achimanye Echikuwagiza National Theatre nze chimanyi. Echikuwagiza Wisdom National Theatre. Nze nganze nchimanyi. Nze chimanyi. Echikuwagiza era kati saa weno. Bwana feedinga mu Jeff na atikiriza. Nange nyina kunonya nkuba jengenda chikola chi. Jengenda chikuba olwensonga Ata chogedde mbadde marayo. Tuli wano kukuku. Wano wetuli. Kakala mbita mlina kwa katono. Wetuli. Mwenjogere chama change. Katono nyo. Lina kwa kakala mbita. Mwenjogere chama change. Kaye na achimanya. Mze kayaze wano. Na yogere bigambo. Nenga oyu kaye wange. Okusinzira wallahi chigambo cha yogedde. Sinza na mubulira chama change kati. Sisobola mubulira chama. Kubanga. Mze ndabye. Lina kwa. Bada kusaba. Kumuza katanonyo nina kagenda kujja nina ko bitam tube bantu bako nina ko katanamu nina ko tufunira mwami ono million ngeri tubisabe nina ko bwe tubimufunira national kalicho forum sente zefu neziteka wa UNCC sente ziteka wa obo kitegera aha soko sikere genocide wate tumugambe na mtu na afandi nga abantu abo sente actually ebyadala biliwe bitina kwa nono nyo